Bakadama bafunye akaseko kumatama ngochali Projourn Media isawa zino kufunye ama ulite gano agesigika. Team Oman, Team Dubai, mwebali nyo kwe kumbira ku Projourn Media, mkono mnimu kwa amanyi nyo. Olunaku olwe jo, enaku zomwezi zabade ngabidi olwa Sunday, President Museveni ya sodo kubanga addressing the nation, oba ya sodo kubanga ayogera kunsonga za COVID. Nga bulijo wabada za chikola ukuvema vega ukuvema na yutu agenda mogalo ya bade akola address mnumu Uganda ku COVID-19. Unaku rejo weyaze ya sodo kubanga ataka ebintu ebimu. Ebintu ebimu ngendo kumenye ya menyando kengende kunsonga ya Bakadama. Nsonga ya Bakadama kurachi basanyufu wate kurachi chino chivaisa bulungi ukusinza kutezi biya yogedeko. Nga sine yongira yo soke kutegeze kumwana leina kagere aliao sodo kubanga olaba kapostake kaliao sodo kubanga olaba namba ze simu ze ziri yao wansao. Okubookinga for bookings osolo kubanga omubookinga lina kagereke gwenjogerako yasolo kubanga releasing album ya sokere dala ono mwana tumujukira yali mu East Africa's Got Talent yawangula ula yakwata kya kusatu anga tuvudao President Museveni jo kuyabadde nga ayogera yasolo kuba ata ebintu ebimu mu bintu byatadde mu kisayo kyenyonyi yensonga kwaki Bakadama abasinga batweleza messaging abasanyufu nnyo olwensonga bagenda kuba badda kubutaka nga bulungi nnyo nga tebalina buzibu bonna ebibagakawo ekisawe ky'ennyonyi kyabadde kisibe obanga kigale nga tebakkiriza nnyonyi yonna yonna kubanga etambula. However, ennyonyi zibadde zikkirizibwa ez'abakungu zibadde zikolaki zikkirizibwa okubanga zijja abakungu bano wammanga ba investor baadde bajira ddala bulungi nnyo abantu aba UN ezensi ezimu zaali zakkirizibwa okubanga zijja muno abantu baazo nga bafuluma nga ezennyonyi zokka zibakkiriza okubanga zirandinga Entebe. Ngojieko zilize bakiriza president kenyini ze yekiririzamu okubanga zitambula ezitambuza emigugu. Abasubuzi bo babade emigugu jya bijja bulungi nenga kunyonyi tebakirizibwa ko genda mu bwero oyingire gwanga. So cheche kyabaddewo naye mu byonna okukiriza ennyonyi okubanga kitambula si yensonga obule ensonga yabaddewo enkulu ensonga anti Bakadama oba abasekadama nabagambe ekigambo ekyo mbadde sagala nnyo kikozesa naye abajja ne bakinnyonnyola bulungi ng'era nalaba nagenda okumaliriza okusoma comments zaabwe ekinnyonnyola ekigambo Bakadama ng'ekigambo ekyo si kibi si kivumo wabula liringa linnya lya tebawa omuntu oba omukozi eyo omukozi ennyo ya okusinziira ku bibagezako okunyinnyonnyola so Bakadama ne basekadama basanyufu nnyo olw'ensonga bonaba ojja mu Uganda before ennyonyi zaali zikima Bakadama ne basekadama wali wawelu mabegwanga Uganda okudda muno ezo ennyonyi ze bali basindika bakima bw'obadde okomangawo kuno mu Uganda bw'otuuka Entebbe obadde otwalibwa mu karantiini okumala ennaku 14 era babadde n'omuwendo gwe basasula era mwogo mwendo babadde bababiddemu nnyo emabega kawo osogenda wansi n'olaba story gye twakolerako eri Bakadama ku hostel emu makererawo be baali bababba nga basasula 26,000 okumala ennaku 4 ate ne baddamu ne babasasuza sente endala okufa karantiini so abantu babadde bazifudde business nga Bakadama bave babagamba tumugenda mu hotel wawula bagenda okutuuka eno nga beekanga babatadde mu kiholo oba mu kiyumba nga mwebakumbira okumala ennaku 14 ate nga basasudde sente nnyingi nnyo ddala ng'era abamu ebintu byabwe byawambibwako emabegakaawo naye wabula ekyakyuseemu nti Bakadama essaawa zino bw'okomawo bakukebera ennaku 3 emabega eyo gy'ogenda okulinnyira ennyonyi balina okuba nga bakkebedde ennaku 72 hours ennaku nga 3 bw'okomawo ne kaadi yo oba n'olupapula lwebakuwadde okulaga nti oli negative bw'otuuka muno mu Uganda ogenda straight wammwe tekyali byagenda karantini era mwababadde bakola business bujjo tubagamba wano bujjo tubagambira ddala mwababadde bakola business mu Bakadama nga mubabba abana nga bavuddeyo bayiza obusente bwabwe mujja muno mubabba mu karantini mwateeka ebiyumba byammwe abasajja abanenene naawo mubadde ne business enene nnyo nga hotelo zammwe mwazifula business abana mbiteeka mu biyumba mbajja mu sente eyo business yaweddewo tekyali karantini mu Uganda bw'otuuka ku kisaawe ky'ennyonyi ng'olina kaadi yo oba olupapula lulaga nti oli negative oyitawo buyisi naye bateekeddwa okuba nga bakebedde ennaku 3 emabega 72 hours kino Bakadama abali team Oman, team Dubai, team Qatar, team Saudi Arabia, Jordan, Kuwait bino bibakwatako n'abe China aba United Arab Emirates mwena kino kibakwatako kino kitegeera tekijje kunze nti bw'omala
bw'obanga ogenda kudda balina okukebera ennaku ssatu ezitasukka nnaku ssatu 72 hours balina okukebera within that period ate results zinakubanga ziraga negative obutakutwala mu quarantine. So gwe bw'oba results z'okomyo nazo ziraga negative bw'otuuka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ogenda straight wammwe. Kino mukijje kunze bw'otuuka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ogenda straight wammwe. Tokkirizibwa nze kino tokkirizibwa muntu yenna kujjako ssente ngaagezako kusenda sena nti akutwala mu karantini oba ssente zaaki tekyali kusasula ssente zonna oba eza karantini ate tekyali karantini ya nnaku 14 bwejangu ne results zo ezisasuka nnaku nnye mabega nga ziraga oli negative ojje bulungi ogenda yitawo ku kisaawe Entebbe otuuke wammwe buterevu nga teri bintu byasooka kuteeka mu karantini. So bye babadde ebikulu ennyo ebyasobola okubanga binalaye nga bikwata ku baganda baffe abaagenda ebweru okubanga bayiya kasente akalabirira famire zaabwe bakyala baabwe abaana baabwe n'abalala bonna bonna ababafunamu kyonna kyonna kye babafunyemu. Oli ku PROJOURN Media TV gwe ayagala okulanga naffe osobola okubanga okuba ennamba esimu ino nyo njigaba buli kaseera ate sijjako wajigaba ennamba esimu eri awo wansi si gy'okubako okulanga naffe wabula gwe ayagala leina kagere ennamba eri awo wansi gy'okubako naye gwe ayagala olanga naffe kuba ku nooti 7 nooti 3 25 9 mukaaga nkaga mukaaga oba kuba ku nooti 7 nooti 2 nooti 7 19 5 mwemu zona kweziri ku WhatsApp osoro kubanga otukira ku WhatsApp ate nawe Kadama oba omuti naye nga ine ekizibu tusoro kubanga tukuyambako twe tulife okubanga tukwasizaako okubanga ekizibu tusoro kukigonjola gwe naina afunye ekizibu ekifananize kintu kyonna kyonna tusoro kubanga otutuukira kweze namba okubanga tukuyambira ddala bulungi nnyo nawe ayagala olanga naffe ennamba zezimu ezo z'okuba okubako oba oweerezaako message ku WhatsApp ku nooti 7 nooti 5 96 66 07 0703 25 9666 oba 0702 07 1951 osobola okubanga otukubirako bulungi. Team Oman, Team Dubai, namuli Winfred, webale Shifra, na Chiganda, nkutumide konyo, webale nyo kwe kumia PROJOURN Media TV. Na balala banji nyo, Team Canada, mwena kwe muli nyo, kwa tana subscribinga, chikole kachikati. Eno ye PROJOURN Media TV, subscribe, wamala ohitinge notification bell, osolo kubanga otambulia kupesi ye munafe, mwebale nyo, mwebale dedala.